Baganda bange amanya nze Ashraf Kasirye ndi munnamawulire. Kantandike ne kye bayita scouting. Mwabamanyi omupiira oba bagoberera omupiira ngamba football sigamba guno gwa America ogw'engalo. Waliyo kye bayita scouting. Batuma abantu oluusi babeera ba agent ba club oba team eyo ne bagenda okusaka abazannya abalungi okuva mu tiimu endala. Babeera ne reasons ez'enjawulo. Basobola okuba nga ddala beetaaga omuzannyo oyo ng'alina kyagenda bayamba, oba nga bagenze ku nnafu ya ttiimu eyo gye bagenzeemu kuggyamu omuzannyo oyo bamugule aveemu, nga ne bwajja gye bali talina kyagenda bagaddako naye nga banafuyiza ttiimu eri, oba bayinza okuba nga bagenze ku nnafu ya muzannyi yennyini nga tebamwetaaga mu field, nga ze zimu ku nsonga ezibeera zikwekeddwa. Ne bagenda bascouting abazanyi bano ab'enjawulo oluusi kumujja ku club yansi, n'oluusi zibeera nsonga nnungi twetaaga omuzannyi oyo tusobola okuba nga ddala tuwangula liigi eno gye tulimu. Scouting eyo ndimu gigeraageranya ku bigenda mu maaso mu byobufuzi bya Uganda nti obubiina obwatondeddwawo dictator wamu n'obwo obwazze nga ddala osanga buli ku mulamwa ogumuwakanya naye nga tebukkiriziganya na kwegatta na opposition z'amaanyi mu Uganda n'obulala bungi bukola kye bayita scouting. Scouting ebadde yakutunuulira ekibiina eky'amaanyi mu opposition right now ekirwanyisa Museveni NUP nti bwe kinaamala okuyisa okugaba kaadi zaakyo zigenda kuba bafuna ennamba z'amasimu, bagenda kuba basindika abantu bagende bogerezeganye n'abantu abo abadde bagala okwesimbawo mu bibiina ebyo basobole basaka bagende beesimbewo mu byabwe. Balowooza kibakolera sometimes, of course kisobola okubakolera ku bantu abamu okuba boostinga nti bafunye gundi yafunye kaadi bamuwadde kaadi yaabwe. Kati byengenda okwogera briefly bikwata ku gwe bagenda okusaka. First of all, ne bakusaka ne bakuwa kaadi bano ba ADF, ba DF, ba PFF n'abalala bangi ne bakusaka ne NRM nga mogitwalidde ne kusaka ne bakutwala weesimbewo ku kaadi yaabwe. Chances oyina ntono nnyo first of all okuyitamu, naye ne bw'oyitamu kano ke kasinga obukulu, ne bw'oyitamu bannayuganda tebagenda kutrustinga kubanga population ya Uganda esinga obunene teyagala Museveni, kyokka ate gwe oyagala kusavinga bannayuganda. Kati manya nti ogenzeeyo kubba kugrabinga ssente za bannayuganda mu ekyo ekisanja, kubanga n'ekyokubiri oyinza obutadda mu kisanja ekyokubiri. One political career yo obeera ogisse, ekyokubiri oba togenze savinga bannayuganda kubanga baba ddala tebagenda kwagalayo ne woonabanga gy'oli nga DF, PPF, CCF nga be bakututte mu bukulembeze obwo. So gwe njogera naawe sifaayo kubali abascouting abakolewe nabyo baagala eddembe lyabwe kubanga kibalina okukola ku nnafu y'abannayuganda kubabba kubatta Museveni asigale mu buyinza. Naye gwe kikyozzaako singa baba bakumye kaadi. Nina mikono gyange bangi abatafunye kaadi ba foot soldiers, Bobby Giant. Okumenga revolution gye tulimu y'amaanyi nnyo. Nina abantu benjagala ku mutima gwange kuno nga sibalabanga nako physically maaso ku maaso. Mukyala wa Bobby Giant mwannyinaze nnyo. Kyokka ate omwami we bagenda okutandika okubeera bonna paka kwewasa nali siri Uganda. Kyokka ate omwami we mwagala nnyo era mbadde muwagira asooka kwata kaadi y'ekibiina okugenda ku bwa meeya naye tiyafunye kaadi ya kibiina. Sauda Madada mukwano gwange tiyafunye kaadi ya kibiina. Ronald Buganda mugenyi munnamawulire munnange tukola ne ku Ghetto TV tiyafunye kaadi. Dennis Towakabi mukwano gwange tiyafunye kaadi. N'abalala bangi nga Latif Sebagala abatafunye kaadi. Banange no mbasaba ekintu kimu, temweri amulukwe, don't betray yourselves. Temweri amulukwe kubanga buli lwokera ku makya n'olya revolution n'ogiryamu olukwe
obera weeridde mu lukwe, because revolution is represented by two organs, NUP and People Power. NUP ye political organ aba balondebwa. People Power be bantu bennyini abalonda aba bagenda mu buyinza. Kati gwe bw'olya mu revolution eno eya People Power NUP olukwe, obeera weeridde mu lukwe kubanga People Power be bantu yeggwe yenze. So teweerya mu lukwe. Sizo wano kwegayirira nti teweetunda olw'olukusa lulwo. It is your right. Naye kugamba teweerya mu lukwe. Abaana bo bazzukulu bajja kuwulira mu mboozi ti taata yakola bw'ati, jjajja yakola bw'ati, nga yali musajja mubi. Teweerya mu lukwe. Kuba obeera olweriddemu ng'olulidde mu bazzukulu obo n'abaana ba balibeerawo. Bajjajjaffe bamaama baffe abalwanyisa Obote Museveni najja mu buyinza paaka tutuwulira ennaku nti tebakirowoozaako nnyo nti omusajja ono atalina munnayuganda nga bwe byogerwa anaasobola otukulembera obulungi, oba wakiri Obote wadde kale tayagala Buganda naye ate munnayuganda, oba kale abakulembeze abalala ne bamwesiga ne balwana ne batta Obote. Naye bakozesa akantu ke nasomyeko yesterday kali nti when emotions rise, logic lows. Emotions rezikula, logic ekka wansi. Kati bayina emotions ng'Obote alumbye Buganda, naddala Abaganda. Obote bwe yarumba Buganda, Abaganda ne banyiiga ne baba nga basalawo nga bwe basanze, kati logic neebula. Logic yaabwe bwe yabula ne balwana n'omusajja ali mu buyinza kati atufugidde emyaka 4. Naye nga baliddemu olukwe, assa abaana baabwe, asse bazzukulu baabwe, alwana kulaba nti acreatinga empire mu Uganda. Therefore, point esinga obukulu mu video eno eri nti do not betray yourself. Teweeryamu lukwe. Abagenda okuscoutinga bakutwale mu PPF, DFF, GVDF, ADF byonna tebagenda kubaako kyamanyi kye bakuwa kuba nabo gye bali baakoma. They have ended. Kati gogenda bafunamu nki ng'ogenzeyo mboli mukulembeze bampadde kaadi bakuba amasimu kubanga they are scouting. Ogenda funa muki, ogenda genda obeera akaziwe bashini bazira ate kyasobola na kudda mu bantu. Munnamawulire munnaffe goloza gyali musanyufu wadde nga ayinza okuba akola ayina bizinensi ze naye oza musanyufu okubanga abantu abamwaniriza tebakyayagala mulabako. Kagabo ngoloza abantu baagala omulabako kubanga the population of Uganda is filled by Ugandans who are disgruntled, who have been tortured, who have suffered under the 4 decades of Museveni rule. Nebokera ku machano ga Museveni bawagire nale mu banji no batono abajagala ebyaddala batono nnyo balinga 1%, inza nokubatewera 1%. Naye abaliyo bakimayo sente ezibbibwa basobola okuzirya oba nenyamu katono ga naye munne bakoleki balemeredde okufuga integrity yaabwe butagenda kubba. Teweeryamu lukwe. Tulabye bangi batawadde kaadi wano, tulabye ebibatuuseeko, tugenda kulaba ebirala bingi ku bwa MP nabagamba danze pagera Shamim Malende ku bwa Kampala MP woman MP batamuwa kaadi gwe nabawadde kaadi gwe njogenda naye Serunkuuma owe wa Fenansana nali simwagadde ku kifo ekyo kubanga aliwo yakiriko nga mwagadde kuwa MP ne olwa harmonization ey'ekibiina nakigumidde era muwagira kati because agenda kulembera nzo wa NUP. Munange Hamza yazze ku kifo ky'obwa kansala era muwagira mwebaza. Herbert Kavuma yabadde ayagala bwa kansala tebamuwadde, ayogedde bulungi. Muganda nge Dennis ayogedde bulungi n'abalala ffenna tukoppe tulabe nti tusigala ku democracy gwe tugoba okuteeka mu nsi yaffe kubanga tugenda tukakiseera nga tufunye goal esinga obunene yakujjako Museveni. Mukama bankumire mbaagala nnyo. Bannakibiina ki National Unity Platform kiyite NUP abatafunye kaadi oba bendera y'ekibiina bawanda muliro sooka owulire bano. Watugamba tukole gaali, tukoze gaali, tukoze 10-10. Oyagala ki? Batukubye emiggo mingi nnyo. Lwaki basajja mwe mujoga? Erubaga South abantu bonna abaweereddwa kaadi
basajja b'enyalemu bakazi b'enyalemu olw'okuba bawaddeyo omusimbi. Tukyali ku mulamwa ogw'okununula eggwanga oba tuli ku mulamwa gwa bizinesi. Tutambulidde mu bulumi, tutambulidde mu kaseera k'okwekeeka, poliisi ng'etusika kwegamba nga tukolebwako embeera enzibu naye nga tunoonya gurawundi gye watutuma. Aisha Namutebi yeewa omubiri tubadde tunoonya akalulu mu bumenyi bw'amateeka. Tubaatukubiraga batusaba ssente. Mwesimbyewo bataano buli omu ayagala kaadi. Bannakibiina ki National Unity Platform abantu ekika kino tubakolere ki? Genda mu comment section. Mubyewuliriddeko mbakulisaayo nnyo yonna gye mubadde. Ono abuuzizza abantu ekika kino tubakolere ki? Abantu ekika bagamba mbeewo benkutereddeko mu katambi. Abagenda mu maaso n'okuwanda omuliro nga bawandirira ekibiina kya National Unity Platform endala abakulembeze baakyo naddala akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda Electoral Commission nti kwegamba balinga abakavunaana nti bakoze kimala era ne bibasazeewo basazeewo byabwe tebigendera ku mateeka era basuubiza okweyisa mu ngeri ey'enjawulo embi amu bagenda kujja independent naye nga mu kuyingira olw'okaano luno bakimanya nti akakiiko k'ebyokulonda weekali mu kitebe era nga bakeesiga era basalawo okujja okupiikinga empapula zaabwe nga beesiga akakiiko kano era nga bakimanyi bulungi nnyo ne results ezinaavaamu bajja keesiga bajja era baateekayo empapula zaabwe nga bazeesigisizza akakiiko kano akavunaanyizibwa ku byokulonda naye results we zivuddeyo ate balaga nti nno tebamatidde era n'akakiiko tebakeesiga. Gulowooza abantu ekikula kino obakolera ki? Kakati nno obutambi nkuteereddeko obubiri obw'enjawulo era kansubire nti nno gwe munnankyukakyuko zigyemu ekyokuyiga naye kinjagala okutoopingako kintu kitono nnyo okusobola okulaba nga nkola analytics eyange ku bafulaga beeyalabazi bano aba National Unity Platform. Nze nkiwa ekibiina tekikoze nsobi okusinziira ku bantu bekiwadde okubakiikirira mu kalulu akajja aka 2026. Ekibiina kibadde kirina okusinziira ku bintu bingi. Lwaki? Kubanga akalulu kano akajja tekalinga kali akawedde aka 2021 kana akalulu aka 2026 jjukira ketugenda mu protest vote. Kati olaba nga ekibiina kirina okwesigama ku figures ez'enjawulo ku key factors eziyinza gireetera okubanga kwegamba basucceedinga mu protest vote. Weho waba mubadde mukola bulungi nnyo mu byalo byammwe mu community zammwe era nga musaanidde okubanga mubadde mukwatire ekitebe kino kaadi naye nga temuyina maanyi gamala temuyina busobozi bwa protest vote eyo nayo nsonga ebadde nkulu nnyo. Ate n'ekirala eddoboozi lyammwe liyinza okuba libadde bwewufu nga gw'olaba okoze ekimala naye nga eddoboozi teriyina maanyi newankubadde ogezezzaako okukola ekimala eddoboozi liwulikike naye nga lifaananika ng'eritalina maanyi. Sigamba nti nno bakibasinziddeko naye nkuwa ensonga nnyingi nnyo ze bayinza okusinzirirako okuba nga bakuwa kaadi y'ekibiina. Basinzira ku situation egenda mu maaso egenda okulabikwako gye bujjako onoosobola okontrolinga n'okumanaginga situation egenda okubeerawo mu 2026 general elections. Ekyo bakitunulira nga tebakulamu busobozi nga bagamba nti ani alina obusobozi bwakyo. Tekitegeza nti baba bakubodde bakusudde osigala okyali memba w'ekibiina era ng'okwasaganya emirimu gy'ekibiina kino ekya National Unity Platform kubanga eyo si y'enkomerero. So nze kyengenda mu maaso n'okukubiriza buli abadde ya submitting empapula ze n'ataweebwa kaadi oba n'atafuuka fulaga beeyala w'ekibiina kya National Unity Platform mu kifo ky'okuvaayo n'olangira nti nno ogenda kufuuka fulaga beeyala ku lulwo nga gwe weesimbawo ku bwannamunigina tekijja tukolera era tekijja teekawo nkyukakyuka. Kikulaga omutima ogutali mu mativu era kaba kabonero kabi eri ekibiina. Oba okitegedde ekintu ekyo kaba kabonero kabi. Amagezi ge nandibawadde kwe kubaakinga bannammwe abo mbadde nabo mu luukaano mubawagire musobole okuggusa omulimu activities ez'ekibiina sobole okuba nga succeedinga mu ebyo n'ebigendererwa by'ekibiina ebigenda okuba nga bitwala mu maaso g'omukwano gwange ali eyo ampuliriza. Kakati ensonga nga mweziwulidde
osobola okujja mu comment section n'oteekawo endowooza yo n'otutangaaza gwe kikyolaba. Abaweereddwa kaadi badde basaanidde, abataaweereddwa kaadi olowooza ekibiina kibakolere ki, ye bo bakole ki? Obadde oli ku Yugi Update Civic osinza oba ng'otuwuliriza gwe atanatuyungako kirya wansi waliwo ekigambo subscribe. Mbaagala nnyo, mbaagaliza weekend ennungi, mweraba.